Abasawo mu ddwaliro ly'embalala balaze okutyola omuwendo gw'abakyala abalongoosebwa nga bazaala okweyongera. Bakitadde ku bakyala okugaana okukuubera enteekateeka ezitibwamu okusomesa abakyala ebikwata ku by'okuzaala. Okusinziira ku Dr. Moses Kayono ono yakulira ebyokuzaalisa embalala, walookadi yeemenya abakyala abali embuto naddala abatalina ssente okuwulirwa ku by'okuzaala n'okubalondola nga abali embuto kyokka tebakyazifaako. Ategeeza nti abakyala abafuna embuto ku myaka emito n'abasuza emyaka 65 beeyongedde, nga kino kisobola mu bobe mu kaseera akazibu naddala nga bazaala. Dr. Kayondo alambuludde ebisinga okuviirako abakyala obutazaala nga bwe kirina okubula puresha n'endwadde eddala ezizalizemu. Amalwaliro amalala gonna ge gabasindika okujja wano baba balina eki? Baba balemereddwa eri. So wano bwe baba balemereddwa eki, most likely w'anaatuukira wano era ajja kuba akola ki? Ng'alina ekizibu ekimulemesezza okuzaalira eri. So w'atuukira wano era tuba tukola aba yeetaaga okukola ki? Okufiibwako ng'akola ki? Alongoosebwa. Ategeeza nti wadde ng'okunoonyeza kulaga nti okulongoosa abakyala okubajjamu abaana kigendeza ku bakyala n'abaana abapiira musanya n'ensi kiro nnyo eri bamaama abazaala. Tuba tukirendeeza abakyala abafa n'abaana abafa kiba kitegeeza nti okulongoosa kyetuyita cesarean section nakwo kikugenda kubeera waggulu kuba abakyala bangi nnyo ddala beetaaga bwetaaga okulongoosebwa nga bazaala kuba ebizibu byebafuna byeba bingi. Ekitongole ky'ebyobulamu nsi era kiramika nti enkola y'okulongoosa abakyala erina okuba wakati w'ebitundu 10 n'ebitundu 15 ku buli 10 naye nga mu bugonjobwa bw'eggwanga abakyala abalongoosebwa mu kuzaala bali 15 obuli 10. Judith Charles Simangoni avunaanyizibwa okuddira abakyala embalala agambye nti omuwendo gw'abakyala abalongoosebwa okuzaala gwakweyongera ddala mu bakyala abali wansi w'emyaka 18 n'abasizza 65. Kayenzire ngu abakyala namunonga abiine olukindo enkindi ibiri enkindi ishatu ningashi abo bakyebiire biine enda bakagira ngu nibabasa kufuna ebizibu baba nibazaala. Kyokka mu kubasaba abaganyi okulabikira ku kamera bategeeza nti abakyala abasinga baagala nnyo okubalongoosa okusinga okuzaala mu ngeri eya bulijjo. Abasawo bagamba nti omukyala abeera alongoosiddwa kimukakatako okuddamu okufuna olubuto nga wayise emyezi emirala 24 nga gy'emyaka ebiri olw'obulamu butambule bulungi. Harrison Kagule yakusakidde Green ku Lwabukedde TV.